Muna Uganda nsize kugamba nti abakulu bano emyaka gibaliridde mpinga ngoloza bya kusaaga. Abasajja babbye eggwanga ne beewa ebifo ne bafuna abakyala ne batwala buli kimu. Ne Katonda nnyini ggulu talya nguzi. Nsoose n'omukulu gwe bayita General Moses Ali. General Moses Ali ntegezeddwako nti ng'oggyeeko ebyobukadde n'embeera yonna embeera ye byasiba bikutuka. Era nga Moses Ali yasembebwako okulabikako eri eggwanga Uganda ku mukolo ogwali mu Paalamenti ne bamulaba ng'agwa ebigwo. Baalooza munnange ebigwo byagwa bya bukadde naye omukulu ono embeera ye ekaabya era enakuwaza. Ntegezeddwako Moses Ali yatwaliddwa biwala ttaka mu bitundu eby'eddwaliro erimu erimanyiddwako Novik Hospital nga lino liri Wandegeya olw'embeera eyamutuuseeko mu bbanga eritali lya wala nnyo lye tukubye emabega. General Moses Ali musajja wattu ng'oggyeeko embeera ey'obukadde n'obunene mumanyi kiro zaazitowa waliwo ebimbe ebimutawaanya. Ngero omukulu ono we twogerera n'eddaame yamala ddoddi wandiika n'okusiibula mukama we Yoweri Kaguta Museveni. Era mikwano gyange njagala okubategeeza abafamire ya General Moses Ali nti ate genfuna galimu aksoni. Genfuna galimu aksoni. Moses Ali siye yandese gwe gishe yalinge. Gishe yalinge.